Ayi Allah sasira president wafe Museveni omuwa obulamu obulungi omuwa obuwangaazi omuwa obukuumi kuba gwe amanyi ensonga lwaki wamututeerako ya Allah ate era gwe agaba obukulembeze buva gy'oli ya Allah ate era gwe aggyako ya Allah omukuume omulabirire omuwa obuwangaazi omuwa obugumu ya Allah. Nuulidde omuvubuka omunaku ono ng'asabira president Museveni omukisa n'obuwangaazi n'entya obusiru bulina amaanyi. Tiketi ofunye ya bwerere ne visa. Foche wandikoze sezo mukisogo. Sitameko kukabo nyonyole ala. Ebizibu yone nako elimu famile yo. Olimu kukuba chiswataka. Bwe omunako enkonga vyo ya nao osabile President Museveni. Na yo tunulira mamuka wano no gamba vannangi. Bwe. Yue furu. Nao osabile President Museveni. Katonda bizi ubya famile yo byonna yabikozeeko byaweddeyo. Otandise n'okusita makuba kusinga. Kati nze kayanja siza wadde okuzaala omwana ayinza okukuba ekiswettaka. Omwana ave ku nnaku eri mu famile yaffe asabire President Museveni obuwangaazi. Nga ne mu famile yaffe temuli yali awezeza myaka President Museveni gy'ayina. You fools, you joke in chances. I wonder. Nenyoko toma nchi agenda kulia ncha wadde kitaawo. Omukisa gw'ofunye ogumu ku tiketi ey'obwerere ne visa. Otuuse kukaba. Otuuse mu kifo ekitukuvu. Foche wandi sitamye. N'otuuya na n'entuuyo ne zigwa wali ng'oyogera eri ale ly'ebizibu by'olina mu bulamu n'ebya nnyoko n'ebya kitaawo oli ku Museveni omusabira buwangaazi. Na mukisa. Nga bwe yali aguwa ddaani Museveni gw'ayina mu famire yo. Nze sigaana kya kusabira Museveni. Ne bw'oba osaba Katonda amugonze mutima ate entebe ng'akyali mulamu. Ate entebe agiwejje n'omuwoozi atufugeko nga naye akyali mulamu. Yeye sala gye mpulira. Naye osabira Museveni buwangaazi afiire ku ntebe. Yoruko efuru. Kye Museveni ky'omusinza gwe ky'omwegayirira Katonda akuwe. Museveni alina obudde obukusabira. Ofunye omukisa, fochoyogera ne Katonda wabeko byakugondeza mu nsi, oli mu kwesiba ku bantu bakusinga byonna mu nsi, era abafudde kaba content be bana bagendera ku bwerere, bankuba bulango. Era ky'ovola bantu ba Kadama bagendera obwerere be bayonoona emirimu gy'obwa Kadama. Kati ne kaba ekisa ekifaananyi kyayo n'efuuka ya Katemba, be bano bagenda kulanga makampani gatwala bantu ku ijja. Gine emiyayu, gine aigege module eno. Museveni omusinga kiggwe ky'osaba Katonda mu. Gwe kyolina. Olemye okwesitamako. Katonda osanga ogwo gwe mukisa gwokka gwe wabadde nagwo gwagenda okwanukula essaala zo ate ebikutte mu bulamu bwo. Olegabalazaale Museveni. Museveni muwa obukuumi. Gwe wiina buluwa. Akuumibwa SFC, akuumibwa poliisi, akuumibwa military poliisi, akuumibwa amayembe, akuumibwa bapasita, akuumibwa amasannyalaze, akuumibwa sola ne sekanolya n'embwa ne kamera kweziri. Gwe rumbe rwambwa toyina wadde wakasaale mu makago naye oli awo concentrate nze ku Museveni. You a fool, concentrate on what improves your living. Mulekerawo okumala obudde mu bintu ebitabakwatako. Funya omukisa, go and play to God yawulire saala zo. President Museveni gwe omusabira ki gwe? Omusabira ki? Esaala nze gye nsabira President Museveni eryeji kuta ntebe ng'akyali mulamu. Kuta ku ntebe ng'akyali mulamu. Muoza atufuge munga tuina neje tusobola okumuloopa. Ekyo kye twagala. Si President Museveni kulangirira nja nti akutuuse tubeere mu buvuyo bw'abanyankole wano. Ono yafuga amagye g'eguni, ono afuga geno, simanya ate eno tosala, zino bataliyanizi. Twagala muzeeyi. Byonna ebikulemye. Expo TV to the world.